Tuli waneno kushuti ya Raga Gaza, ebulenga. Raga Gaza, soko uze kubatulawa. Yo, wagwan, midaya so Raga Kid representing for the Gaza. Amanya gange, wampita Raga Gaza. Iranga mvira Gaza. Tugenda kubanga tumu shooting a freestyle no mutomu bi, moka, Raga Gaza. Mu industry no weso, we ulira mwani. Easy. Nzajja yajja buli omuze mwebulira. Oli solid. Ni solid. Hey, good omusobola. Musobola. Ah. Bamuleta lekati. Eh. Good omusobola. Nze nkuwa byaddala. Wechiri, eh? Yeah? Eh. Hey. Mumuli do muto. Ona manager wo muto soko uze kubatula base. Yo, chiri chita everybody. Eh. Ne mudipo yo yawa no kola ongani. Dipo yawa no the one Peter simple fit. Then to ngango ye. Yes, sir. So kwa tuhuli ya dipo ya wane singa chidi pendala zona. Dipo ya wane mwana gote muli mwego ya chiti. Dipo ya fair, one love, ya peace. Teri buchai. Enga musinga kunywa kabanga wa play. Ife tuliwa grabber man. Tuliwa team grabber. Okulu so kwa uze kuwatu lava mwa. Juanis. Feed, chili chitia. Adikiria. Eh. Dipo hey boy. You never do one, no low feed, just one love. Chetuagala, indalazosi manyo wazilivichi. Usubira, onomuto Raga Gaza, wali abatoba championi gudoba, aniba musobola. Wawawewe, boy. Chelaja marakonya muto. Aina kakasa, yonge la baka kasa. Wechiri, wechiri, omukulu chiri chitia? Gambata bro. Ali feed, chiri chitia? Ali kiria wolo, gambo cha master. Ali feed, mano, omukulu ono. Atugambi ya inabia galo isa usoko viseo. By the way, wa customer wanga walo njimwe na wa number one fan wange. Nina kuzumeza vili mutano. Mba hita nesanyo linji. Wano wenyini mchifocha fechine che Gaza bulinga. Bambi njagala mujemu mbelele wu. Okuingile nkumitano vya IPS oke wako ya mitualo ebili. Meza ya mitualo kumi eriko kureti namba ya bia. Kudigi napaka kuulira boxing ya soka wu. Iraba wagire vya mizanyo vyo nabiyo na. Nze gwe mulamu wagu wange. Chino cho kute chichiba chita batia. Chino cho kute. Chigraba. Chigraba. Mululime Oluganda njaga. Njagaza. Enjageyo birungi che bijirimu. Enjageyo ne birungi ebijirimu. Bulomwe ina aine birungi bya ebirungi bye. Ebibyo, ebibyo. Ebyange nga iyo bulwenji nywa. Empo obongo. Obongo bwempa. Kulaba dream yange nti esukka wenji suvira oba abantu we bandabira. Mumanya gona gona lwaki go asalawo ne weita maiti. Erinyeere lwaki nasalawo ne weita maiti kubanga nlabye ebintu byenkola ye. N'abantu abanda babyona byona walai byewunyisa bwewunyisa. Baka akasanti ene unjaga ye buli wenji nywa emplanning se ekyo. Ekiri. Golo yange mpaka wenji kola chiri. Badogo site soko basule yo. Badogo site mwena abe Gaza zona zona sina Gaza nze jesi tamu sina masada ge sinywa. Era muje muwagire MC maiti mwana wa mwe. Mumupikenga we mupika abalimbi abalala mupikenga mupikaba MC ba mariachi nze bonate bansobola nze nanyini chigambo ekiri omukolo chachia olaba waguingi dedda naguingi dedda kasenge food kasenge choko mbulire mugaso choguli mukakola mugaso bulomali nagugwe ogugwe chi choko tubulire kugugwe ogwange kufuna vibe Yogamba watoka lideto bana vibe siba na vibe Umkulu chali chitia? Mfiti chili chitia. Amanyagu? Awanisikini. Mugeto ya wanokola ongani? Wamu dipo ya wanokola ongani? Nize. Ndi designer wano. Yalaba singanze ya bamba za nani. Yuti alie ya kulaba soko msule yobu gambo bu. Obu gambo bu muzamu amanyi. Never give up. Never give up. Tulino sigala kurugendo. Tulino sigala kumula maba yuti. Never give up. Omukulu chili chitia? Chili wa bro. Defeat mwana manyagu. Bita savage. Amanya? Savage. Savage okola ngani mudipo ya wana? Minga stylish, fashionista. Designer. Manya ambaza. Kutunga. Dipo ya wane singa chidi pendala. Dipo ya wano chesinga dipenda. Fetuli wanu love.
Katugeze omuntu asobeza mu dipo ya wano oba akoze omusango kibonerezo ky'ebitandikibwako kibonerezo kiba kyakumalayo amalayo aba tagendedde ku mateeka oba fene tumukolako kuba eno geto mumukolako mwongeriki disi ebe mukwata tukwatako era nga ffe kubeera omuntu omuntu asaakuba abantu bana mumukuba kibooko mumwokya mumukolaki era tumuterezaamu kubeera tuba tukumanyi ekyoba ogenda kukomawo ekiri badman kiri kitya kiri kitya amal levanta one skill ndi fashion designer ni mutunzi ni stylinga mwekimu kati akwagala akusanga atya anjagala abansanga ku social media handles zange ku TikTok one skill UG yemanya gokozesa. Alright, kati yuti aliyo soko muweyo obugambo bw'amagezi oba obumuzaamu amaanyi Asi mani kati fengeje tuli bageto yuti bategera chimu adwa bora chidi mayuti chidi chitia magamba tena number 1 blood are you fit nade nakubuza koda na hey mwaka mupya gogo no mwaka ugwetegeke dotia mwaka guno mupya gogo cha mwaka guno mupya byangutegeke de binji nyo kubanga ninamo kusomozebwa Menayo badogo badogo mbaina kadinze kadolaba nze nganze banji nyo ye bandoleza nyada chibatasubira kadinga go geto yuti akulide mu mbere ne ya geto badogo bobo oyagala bakulire mu mbere achi baba kale badogo yuti bange nina bana bana nina life jenja gala bakulire mu kubanga buli mwana simanyi mkula ye jagenda kola chi kula mu nze cheni not bateka mu nze nganze inabateka mu kusoma fena bali wano tebatulaba nti tunywe njaga nti tukola biki fena tuyitwa itako mbitabo era nze dogo yuti ena magezi gemuwa n'abange balumirwe school fees wange nze ndiwo bateka mu bulamu bayuti abali eyo nga bazadde abaana nga tebabalabirira balina famire tebazirabirira baabo bakaki bayuti abali eyo bafiirwa bakola loosi loosi gyembabulira gye bakola eryemu osoboloza ali omwana nga atagenderedde kubanga tife tuli bakubiba bidongo bakuyita ebusega nogenda noyasama nofunayo omwana muno nakusiima nomwegattako bwomala omwegatta kyomulekedde aba takimanyi essimu wakuyamba omubbi ayinza ogitwala okitegeera omubbi wakitwala toddamumuza kati luvannyuma nnyo gyotambulira ogenda owulira nga bakuletera ddogo tosooka kcwacwala nnyo sooka okwata oyo ddogo nga bulungi nga geto yuti oli omutendeke kati yenze okitegeera kubanga nze njagala nnyo ddogo wange okusinga ebisigadde blan era nze kwata ku bulamu bwange sikuyinako obuzibu naye kuva we nava mu jjeera nemanya nti gavumenti etraininga weti kwata ku ddogo wange kyomukoze kyekkola maiti bagamba abantu ba uptown ye bagamba ati bo firimu balabandabe mwe mugete eno muzanyanzanye soko tubulireyo kafirimu kamuke waliozanye kafirimu nalinzanye nange nendaba nti ndi solid ate ngenda wangula kali kamu bwaki alumuze manyi njiri babingi ttaano kesi lyerabira mbulamu bwange era enamba ogirabe soko zumiga kwene namba soko balaga enamba enamba ogirabe eno yali enamba yange makomera ge natambula ku kesi gye naliko bakusibako era ebyalali nakavaayo obulamu buli buti eyo mujjeera obulamu mujjeera sisobola kwagalizayo mwana wange sisobola kwagalizayo muntu sisobola kwagalizayo mwana wange sisobola kwagalizayo muntu yenna si wabi bw'ogendayo era oba n'empisa nga ze nnina kubanga tobudde buno bangi banneegomba kasebo mbeeramu ne kasente tudeeri kafiri babayo mbeeramu ne kasente walinamuko Zaja inamusebo naye siduliwe bali tebannansiba nasibeera mu kafirimu kati kendiko kati kafirimu ako olunaku lutuwa nga mumanyi badogo yuti bazalawanya abanywi b'enjaga kati osobola aba omunywi enjaga ng'anywedde enjaga tomanyi lwaki aba wakola ki nze nywa enjaga sigaana yani gavumenti newejja njinywa lwansonga nti buli wenjinywa erina kyekyusa mu ki nze olunaku nsobola onywa enjaga y'emitwalo ebiri zibanga sitiki mekeze ziba sitiki kati bala wali bala abiri obalabiri ze kinaana sitiki kinaana omuntu omwe olunaku olwo
Adezo siki nembela kunomo nengko lebe beni nukula nga maiti. Ibi adala katika firi mwako. Wajia odogo sija mwatu lalinya kufango lava. Na muso nyu wako motime ranze ndi free. Ushitega tuwe ya ni bagaza. Bagaza wafiwa na wadogo betuwe ya nabo. Niba bila matako. Ushitega wanakula kante ulitano we. Imabega nakula kante otoli useless. Ate kutachika nyatenga. Akweta go shege zendiwo baso moza sagala ntalo shege kati dogo ya jazole ya ndege ko bukonde ngabo entegese okwa 25 abalanyi ba shebera mwe bugumunga bayimbi ba manye lesho ya tambula ku social media buli wamu nganza gitegese mu bwongo bwange munjaga yange mu buli chimu kati dogo najja nazole ya ndi yategese sheno alinga bichi mukuba no mukuba bichi cyayogera bingi ze byenjogeya no bujulize nali mbo ina nela ku nganze ndi fighter ndi one love ye na chiri akawani tegera ngawo manyo bibao obusungulo sola bukuma na ngamba gwe maiti bichani nkukubira okonze tan uja kunda ba mubyenjogero lozenti comedy nkuweda chikameka dachika 2 ida chikazali 2 zoka nimuka uwonzi kuwa ngoli wa guru obanga ze ndi wanso bo sinze mubyalo alingandoza comedy sawa zali 5 Nasuze nywa na yeye asuze kubala. Chesa tegera singana tegera anti yasuze kubala mu pichipichi bawo na yavugamu. Na yai no muli mugo mutwe. Avele anzole ya ankuba punch mbutufu yanu malobusungu. Nesoka nembera kuola kubanga manye enche chikola chi. Echiliyo kubanga show yange yali yengedde ngebula ye na kubiri. Banku atange nakuzomeza abiri mu muenda. Oshege nakuzomeza abiri muendezo nazo silizera bela. Erechi bulecho chaliyo ya desali wo. Niba kwatanga chivulu cho je chirina ate no taba au. Sali wo kubanga nali bansi bi already kubanga umulenzi mufujo linamugamba wetwalimu namugamba dakika 2 sikuleka chi wagulu naloza anti chi lwanze ndi bondi ya blood training najukola nenga sina coach gwen nyimirirako echa singo mukubya kuzala wa coach wange coach Isima wali kati wa maje iwe muito obudde buno ajirawo kati muzala watia nto yokochi wo bichita ina ya denaka sipi bichi bena okochegedde kati nyiga tamanyi nti nyiga nagaluleji aloza nimba yagweri mukwefukira mukwepamira mukuzilika bamudusiza kudwaliro nange ngawo manyi ndi chiba dukamu kijja kuyambako omusango okujja okuwoza nga kukoze eki gwe basemu wena duka neze mbulamu wange ndi geto yut nengamba CBS ina chenkoze kuchitundu kwenkulide noli mumanyi noli manyi kazije manyi nti nina famile meka bili manyi nti nina baifa nina nomukazi wange mbalabirire nebote basobola kumpulirizo segera chechinde cha nnumenyo abantu abatulaba soko bawe bugamba obusemba yo tugale abantu wemba ben abatulaba zobugamba bwenzo bawa totu nulianga myaka totu nulianga muntu byanywa kwanga buli muntu alina byanywa ulirizanga nyondooza ena bichi byavamu abade MC Maiti man langa tuli wanene obulenga gaza boss yo bale tuchaza mwana chechimu.